olw'okutaano lwa ssabbiiti eno Uganda yakwegatta ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abakyala olukuzibwa buli mwaka ng'omulundi guno ebikujjuko ebikulu byakubeera mu disitulikiti y'e Katakwi bino bye bikujjuko ebigenda okubeera eby'omulundi ogwanamu omunaana ng'olunaku n'olukuzibwa mu nsi yonna wano mu Uganda okukuza olunaku luno kujjidde mu kiseera ng'abakyala bangi bakyalina okusomoozebwa mu ngeri ez'enjawulo ekimu ku binokuddwayo ku bikyasinze okusomooza abakyala kwe kubeera nga bakyakakibwa omukwano naddala nga balina kye baagala okubakolera okusinziira kwa lipota ya poliisi eyakasembayo okufulumizibwa abakyala 35% ku buli 10 batulugunyizibwa buli lunaku mu ngeri y'okubakako omukwano kyokka nga abasinga obungi batya okuvaayo okwogera ennaku ezimu ezikuziddwa eza Women's Day ziri ku gender based violence and breaking the silence nti wekiba kikutuuseko eri abakyala oba ku district oba wano ku national level oba mu office yokolera eriyo abakyala abatuyambako abasobola okuyambako embeera eno okusinga yeeyolekera nnyo mbaana ab'obuwala abali wakati w'emyaka 15 ku 18 nga batulugunyizibwa okusinga abasajja babeera babakozesa emirimu egy'enjawulo naye nga twagala okulabula abaami bakomye ekintu ekyo tetwagala kubasaba busabi tubalabula bulabuzi nti oli bw'abanga anoonya omulimu gumuwe ku merit bw'abanga mukozi wo akola mu ofiisi yo leka akole emirimu gy'ateekeddwa okukola okusinziira ku mumyukaso okuwasaba minisita era minisita w'ensonga z'omukago gw'amawanga g'obuvanjuba bwa Africa Rebecca Litwala Kadaga olugendo olw'okulwanirira ensonga eziruma abakyala lubadde lukyali luwanvu kyokka ng'akkiriza nti balina bye batuuseeko kubanga abakyala bangi abava emmanju nga bwe gwali twatandikira mu state councils nga ku before mwenda oluusi ekifo ky'abakyala tekibeerako omuntu ng'abakyala wadde ekyaliwo ng'abakyala bakya okukigendamu nga so naye nga tugeza bikyuka kaakati buli kakiiko kaliko abakyala ate ne abakyala bafunye busobozi Kadaga ategeezezza nti wakyaliwo n'obwetaavu okulwanyisa ebikolwa eby'okukomola abaana ab'obuwala mu kitundu eky'essebeyi ne Kalamoja ebikolwa eby'okufumbiza abaana abato ssaako n'okulwanyisa obutabanguko obweyongedde ennyo mu maka ensangi zino wabula wadde tutusaawo wakyaliwo obuzibu obutabanguko mu maka amaka agawerako gakyali obutabanguko abasajja bakyata abakazi nga ate babatalwa bintu bitono nnyo oba aganye okozesa ssente obubi oba aganye okola emirimu agasiba ng'anywa Ebikujjuko eby'omwaka guno bijjidde mu kiseera ng'abaana abawala bangi basomoozebwa okwetuusaako ebisabika nga bali mu nnaku zaabwe wadde nga gavumenti yali esuubizza okuyambako abaana bano naye ng'ekisuubizo kino kyafuuka mataganyana Minisita Kadaga ategeezezza nti basalawo okugyawo omusolo gwonna ogugiba ku bisabika by'abaana abawala basobole okubyetuusaako wadde nga kino nakyo tekinavaamu kalungi olunaku luno lwakutambulira ku mulamwa ogw'okuyamba abakyala okugundira mbyenfuna Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, Gambuuze. Wakulika yo Zubairi Lwalira kudachika abiri mwezi sekusawe mwe akaongeza nzikiza.